nekulojera ennaku n'ebizibu bye nayitamu nali bubi tondaba kugeja matama mwani mungu gisalirigo endongo yafeo gisalirigo wamawunire omusajja okacaa ofunanga yagambe nekulojera ennaku n'ebizibu bye nayitamu nali bubi tondaba kugeja matama nasulako obubude yekabalagala natama muwugu kubanga mere muwugu kawunga nakulikenyangayitawuge katamunaabala nakucaterekera baliwo genda okwekulumya nyo naye katonda wabanaku akolaenaye katonda wabunaku omulale bwabiwabuye Thank you.
Jesus, no love. Oh, Jesus, no love. Mumuaka, Nechi, Nelo, Obwana Bugembe, Sebo Kenzo, Obwana Bugembe, Nabalonga Babidi, Bakwati Zana Toro, Abalabi Dire, Bakwati Zan Pasta, Kwanga Pasta and Jagata Chucha Kumi Masani, Pasta Nena Toro, Bakwati Zabantu Bano, Nobwana Bugembe. Bwemeranga feria mubuzanga nayo mwako okucha ndi mirira wano nimugamba inshallah alhamdulillah rabbil amina kimungu muchi mungu mugaga gatolo yababulira namukwatako aline twaliro aline abasirikale aline moroka avugamba lati nga muzukuru wa nkalinga we barenyoke kwanza tuyanze so bane kimwerabira Kina nekira buwano wansi. So buduza wanabata obunda waina kukataimu. You get into the club and have a good time. Sabo wajitiva tukundiza kazinda lo pastor. Okay, katu situkeko. Wala mpula na maje. First in honor of God. Those who listen, vajia kukwila watu. Masewe ni manyabu. Kenzo, Mr. President. Kendiza katuno. Nsaba ekisokera ddala olwaleero I felt honored, I felt humbled, and I don't take it for granted. Neyanziza nnyo nyini ddala n'okwebaza Katonda okubendonga emyaka 18 nga nkyasobola okubayimbira mwaka yimba kwegamba ndabe banja abajja nga bakusinga n'okuyimba ate ne bakola ki ne bavaawo. So Katonda ya chikola. Mwanika ya nje mmanyi. Antisido na mmanyi. Zatiruga ama bantu. Umaka tukutane kango utamidi. Kwa titamira. Una yu neguzi gizaga. Sabi zui ya na mkaga. Kuteka ama mtuwe. Newebaza. Atenuwa saba. Amina. Inda tumuchanda mwa amina.